Mbagala nnyo ena gye musinziira okubeera nga mugoberera. Mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Manya Sega wa Murishid. Mwegendereze abayita ku luguudo lwa Northern Bypass. That is, okutandikira wali eri e Busega, nodda wano e Masanafu, etawo ly'e Kawala, Namungona, waliwo eri eri e Bwayise, waliwo eri e Kalerwe, waliwo eri e Kisasi. Banange, mwegendereze. Kati, waliwo omukyala yageze maso n'okubeera nga atemulwa awo okwawula Busega ne Masanafu yatemuddwa abatemu. Ne poliisi egenze okutuukawo munnange ng'omukyala ono kiraga nti olwamaze omusobyako ne bamutta. Poliisi bwe yatuukiddewo ono yabadde nawo musaayi nga gumuva mu maaso mu nnyindo mukama. Ekiraga nti nno abageze maso n'okubeera nga mukolako obulumbaganyi baakozesezza maanyi era ne batwala bye batutte n'oluvannyuma naye ng'omuntu ne bamusobyako. Kati abamanyi ku luguudo lwa Northern Bypass awo ekibumbiro zooni B enjogo eno we yabadde era poliisi yasobodde okubeera ng'eva e Kawempe ng'ekulembeddwamu Charles Nsaba ne basobola okubanga omulambo bagutwala mu ddwaliro okwongera okwekebejja ensonga. Naye bambi nyongera bagamba oluguudo olwo si lulungi awo mbitoogo n'odda wano eno kutawaano eri e Kawala awo mbimuli si walungi. Waali watereramu kaawe emabega ng'abeeru DU we bali nga bagenda balawuna. So embeera nga bw'eri saawa zino eno mulina okwegendereza nnyo ewantu awo si walungi. Abantu babeera omwo munda ne banywa enjaga tebalina mirimu tebalina byakkola. So mulina ogenda maso n'okubeera nga mugendereza awantu awo. Kati ebikwata ku mukyalo ono tebinnamanyika tukyagenda maso n'okubeera nga tulinda tumanye amannya ge abadde abeera wa. Naawe eyabuliddwako omuntu wo osobola ogenda maso n'okuba nga weeyongera okunoonyereza omanye kituufu ddala ono yatemuddwa ye wange oba owange akyaliyo. Kale byebyo nze Sega wa Murishid.